Inshallah. Alhamdulillah. Amanya nga wagambia Haj Kazibwe Yasin. Okuva mu Chapa Enterprise mu kikuku. Njagala okubiriza omulabi wa Delta TV. Nti eyo na joli Chapa jeri. Mu kikuku tusangibwa ku Graphic Building Shop number 3. Na eyo na joli Chapa jeri. Kyentegeeza kye kimu ekyo. Channel of distribution tujikoze. Tuviri de dalo kuva ku kiosk, duka, supermarket, wholesale. Bonayo tubanga ebintu babitusaako okubuna eggwanga lyonna. So ali yonna joli ngoli mulabi wa Delta TV. Bambi tojja mu kikubo ng'onoonya Chapa. Tuka otuuse oba government password eri bintu yaba prestige yajja bibatuusaako. So no. Kitegeeza nza wangalire ndeje. Sina nnyo bwetaavu. Sero mukama wange ne sawa zino nsose kuposera awo. Aine bintu, yes, aine bintu mbonji. Eh. Bulichimu achina. Soto jamu chukubo mwono na Chapa. Batuze wa nangi ndo za mche gedefa. Mwa wanga lirendeji. Batu sekoda. Ata wa ikasa ngombe. Akasa ngombe. Atuli wakati wa Luwero. Ne wobu enzi. Hawa na ibintu ya febili. Sija balu isayo. Kwa mwenye wali nyoto tuka. Na iku watu seyo. Nja tuwa wumukisa gunu baga ambanti. Chapa. Ya geza kwenye kuroza kumuntu ofo wa bulijo. Echa chintu achikola tentuloza anti. Ebintu bino. Ebintu ebya bulijo. So ato mwala guwa feguga mantuguza muramu. Echo no chigazi. Nga mwala guwa delta guli nikole. Na guwa feguga mantuguza mchi. Muramu. So chigazi anti mwebio tutuunda. Tuinamu ebio kulia. Tuinamu ebio kwe yonja. Wetu kambio kulia. Tujajia products za fe. Owa password ya fe. Jetuita prestige. Prestige ya siyaji. Owensa anji zidagenda kufigati. Katino gwali ya atachimanyi. Tuiname siyaji alimu vanira. Nga prestige. Buterevu. So okwate jinjali muno bibiri eri kintu munsi muno kiwoma kuzama singa panira era kintu kye kino kyasinga kubeche peya chimanchi ko kitegere kakati tugenda mu kaseera kebaita amanzali gaidi omuntu yenna wandiyagadde okubanga okwate tunga lino nobanga litwese mu fumbiro lyo wanatwali kitalimu okulika na toja chete gireza wete gireza. Ne tuvi ya dala mkusika. Ne tugende la dala mkukoze saa. Oba mkumesigiri. Yes. Ne tugende la dala mkufumbo. Teri muntu wali wano. Ngoosubi lo kufumba. Nota kumamuliro. Ato kumamuliro o ino kwese chibiriti. Katife chibiriti ina sori. Teri muntu nomu amaro kulia. Nata yonje za wako. Nata yonje wa amaro kufumba. Nata yonje wako lachi. Wako lede. Ontu ina sabuni o emiti. Tuina sabuni. Obunga go baita toss. Teri muntu nomu kufa abali wano wabalaiba Delta TV atakwesa sabuni kumacha. Eive omuti obana aba kisinzira gucho yagadde kwanga ekinabire kirufu kino kuba mu sabuni ayo ne sabuni anawa. Bodile yakanyamira ku sabuni wa fi. Esewa. Wa lanzo. Esewa. Twali wa neshekhali. Esewa. Zikusoka. Esewa. Natugati kumacho mwana watu lomuga dadi ya unye chigo. kati sabuni. Woku wa unyanga. Sabuni ono lanzo. Kati walu no muntu omu tuwe kwa naganira makeyo. Mkwano gwange. Na ye ya jaburumu ya fe. Nga mumanyi baseke ntuwe vitambuleri. Fe tuwa genange ntanda tuwe sivili de sabuni wafu wa lanzo. Nenda tuwa la school mentho. Olwenso nga batu gama anti 80 degrees ilimu 50s plus. Sabuni oyo omwami omukwano twaguja ku sabuni yajjo tuchali ya Maryland kwa yalimu bavumuka okusinga nenge ebintu byaffe ne not class ebintu bya bulijjo nenga birungi class mbane wanisenyo kakati sabuni oyo twesanga amukozeseza ku yajjo waffe sanga monji kubanga omulamu nagenda okunaaba bwe yanaaba yanaabisa sabuni walanzo nagamba naye nabi Rombo, baseka mja tuvulira omusana gwa gwaka atamaza agocha mbigo patwagashi kakati watu wa sabuni twaje sabuni walanzo ya musanga yo na munaba nagamba mbade mchigo nawe mazigocha tinyenzo fuluma mpuli yo mubiri gwanga kola che nagamba njaga mumbuli ya sabuni mmoja ko fenti fe sabuni oyo so nowecho mwami yo mukwano go twaguyunga nyo olo sabuni chi nagamba zwentu ko kunaba nzija wamwe just imagine ngaja na yole chiige chafe wa sabuni wache walanzo so tegezo mwana wa sekali ya mtofu so njagala okubulira abantu nti sabuni wafu walanzo aina fragrances ayo bintu bino birese
mungedala yes bika bitano wewe butano kati asokera dala mita high school mentho high school mentho sabuni oyo ayalianu usit peps bomaro munu unaonja walwe uwe ulukolachi olingira mukamwa kakati mkunaba kuno abantuna abanete tutukula kwa gara kumanya nito tukude bomaro kunaba notula kubulino giza tutukude nefe bonaba sasa bunu high school mentho spores obu tulituli obuli kumubili mbengu tandiko kusa korobotu kude kakati inewe vanilla and raspberry mwalimu vanilla ne raspberry raspberry waze nkenene mjia kunso nyorimu ebiolu ganda au aha kakati yada na etumuina kakati inewe bubble blue berry kakati tuinewe numbala antibacteria oye kawanyisa green kavira ni munda orange kawanyisa ko kakati mkulwanyise ko mwaga wakutagira nti eko lili part of us dayo seko jemwe kanzo eno jova CVM akaungezi jitunuli de chitoji oinzo kutio jikuwa atako gamenti oweda kati fetu kulwanyisa ake ko erionga tukua antibacteria kakati eria wantu wabaga wakubango na abasabuni nga unye chi chuo chiri yao chiri unji nyo na ira ngalimu coconut ovechi na zigweta coconut and shea butter oyo sabuni mugasi oyo bogena muduka onaoli sabuni wa prestige gogo akwera bilagama mpa sabuni wachi ya prestige baji ya kumayanti oyagala lanzo hakati tuveyo sabuni kafose ka sabuni chitegeza achi nti sabuni ayoza wa bei nepo mtio gwafe kubaita jama jama tene mulusiramu chitegeza bumu abasiramu eva tubera wamu kati abachapa bavayo ni waga antino sabuni wafe katumite jama wenso nga anti chechi nchi tukola chi chetukoe sabuli jo so wafe alimo white ne cream bogo ya galo kozo ulugoyo uweru kwaesa white oinyo kwaesa ulugoyo uli colored the color zenja ulo black blue nchivi ntu nwebi tu era kwaesa jama cream kati ulo tuguziza omuntu mchi ayeza oyozeza manzali gaidi bana eriyo muntu omu yatuchaza neti twayagala kuogera bambi yafuba nyo kufumba ne basika nekintu ekyasinga okuntiisa nga buto asinga supu obungi obulambu dawa bana ekamba bulire abisere rimu to compromise nga price ku buto okusika chovola abantu abamu bwagendereza ko mba nti bangane bisike lya buto aba prestige gweta rinsan ali rina sunflower oil ne tuchisirisamo olwo butalanda rinsan buto oyo ali maduka ona ali mulita emu ali mulita bbiri ali mulita satu ne mulita tano kisinzira ensawe wewe obwanvu bwawe wekola ki kati buto oyo chikumi kuchinacho chikumi kuchinacho avambi tungo ebintu bikolagana n'enzisa yaffe oba entambuza y'omusayi tekitegeeza nti omutima munene oba mutono emisuwa gyo gifunda funda kitegeeza kigiri mu masavu gye bayita cholesterol fe tuwandikako kikumi ku kinnaakyo cholesterol free tebiriimu era ne bwebanga omuguze bwebanga omanyi bulungi okusoma oba oyinza okuba omuntu ena n'omugamba nsomeraako tukulaga molecules z'amasavu buli tondo ebirimba prestige boka so nolwekyo kati nkulaga nti olwo tuvudde mu kweyonja tuzze mu kulya kati bwe tuveeyo ate ne tusiiga emigaati tubadde bannaaye mu kisiibo wano era nenaku zinesemberedde okuba nga tumalayo teri kintu kirungi nga kukozesa prestige margarine prestige margarine yono alina emigaso egy'enjawulo abantu gye batalaba mali ga container tugenda bugenzi nogamba mama karo mpaka ali oba sekaguni mpaka ali muduka no genda ku container soma emigaso gy'ekintu kyoguze omanye nti nukiguze sente bwezi abamu kuffe oyinza okuba bambi osiibye naye nga osiibidde mbugubi amata togasobodde so yatomukoze eki kati ffe tulina milk content proteins ez'enjawulo ate tulina ne soya lysine ali mu prestige kati okwata ekijiiko n'osenako n'oteeka mu buugi obozeyo ku kiri
njagala kubiriza abalaba Delta TV nti prestige ono kati abantu abali mu manufacturing oba baking fefeka fefeka abasoso chikola no kekeleze bitundu kyenda mbitano buli kikumi ayagala formula eyo njajimwa naye nga gwe kimanye nti bwoba oguze box ya prestige oba 10 kilo ngaokola emigaati donuts cakes mandazi abali mu baking section okekkereza ebitundu kyenda mubitaano buli kikumi kuba ebirungo mu ebiri exactly ate nekirala agala kusaba manager yasiri okirize akadde nga bwe kafaanana abantu bano mbawemu akaaganya bawumulemu katono nnyo ate tukomawo tugenda kudda mu bwangu nyamba tovaawo njagala abawanguzi bano abawangula naawe obalabeko dakika zino tuwumulamu twagala kuwa chance gwe ayagala okubaako nekyokola mu bwangu kikole oleme kusubwa kulaba kubana abawangula kuba bagenda kujja wano buli omu tumukwase tulie eri aidi mudakika bbiri satu nyamba obeerewo tovaawo kankomeo tugenda kujja ewoti.